Baniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga preparinga barbecue chicken wings n'okubalaga engeri gy'osobola okubeera ng'okolamu barbecue sauce ewaka n'obeera ng'omutereka n'omukozesa mu bintu ebisigadde. Kansubire nti osubscribinze oba obadde tonakusubscribinga, likinga video tugende mu maaso. So bye tugenda okukozesa tuyinamu obuwawatiro bw'enkoko. Enkoko eno ze zino enkoko enzungu ze tukozesa, obutali zino nkoko ezaffe eziri lokoko ziba zikaluba. So oba okozesezza ezo ziyinza obutaba nnyangu za kubeera nti ozifumba mu ngeri eno gye tugenda okubeera nga tuzifumbamu okuba nti zijja mangu. Naye buno obuwawaatiro bugonda, so bugenda kubeera nga bujja mangu. Ze zino enkoko ze tugula mu supermarket ezibeera n'omubiri nga guli soft bulungi nnyo. So tandika ng'ozisalaasalamu oba osobola okubeera ng'obuwawaatiro buno obulekanga engeri gye bulimu n'obeera nga omovinga on ku step eddako. W'obadde tonaba kusubscribinga, please subscribe, likinga video, leave a comment below. Let me know what you think about my videos in the comment section below. Ze zino spices ze tugenda okubeera nga nkozesa mulimu cumin, paprika, black pepper, omunnyo, rosemary ne coriander. Byonna nkozesezza mu powder, so bibeera ng'obigatta mu ngano mu kikopo kimu eky'engano, obeere ng'omikisinga okakase nti buli kimu kyonna kyemikisinze bulungi, okombeko omanye nti omunnyo gunozeemu bulungi ne spices zinozeemu bulungi. Oluvannyuma gattamu enkoko gye wasaze obeere ng'ogikootinga mu buwunga buno bwonna, okakase nti obuwunga bugiyingiddemu bulungi nnyo. Obuwunga buno bugenda kubeera nga buyamba enkoko eno okubeera nti mu kugisiika oba n'oba osazeewo okugibeekinga ebeera crispy. Wabweru ne wabeera nga wali crispy like nga walinganga ewakalwa but then nga munda mukyagonda. So osobola okubeera ng'ogattamuko corn flour bw'oba oyagadde, but osobola okubeera ng'era okozesa ngano yokka nga wano bwe nakoze. So coating enkoko yonna mu buwunga buno okakase nti eri coated bulungi. Oluvannyuma obeere nga ogiteeka ebbali, ogireke ebeere ng'ewummulamu okumala eddakiika nga 5 ku tray. Then beera ng'oheatinga pan, ogiteekeko ekyamuke. Bw'emala okukyamuka yiwamu butto gwe weetaaga okubeera nga akusobozesa okuba nti ogenda kusiika enkoko eno eturninge brown oba golden brown. Ogisiika ku muliro omutonotono okwewala okubeera nti esiriira. Bw'oba toyagadde kubeera nga ogisiika, osobola okubeera ng'ogibeekinga n'ogilayininga ku baking tray ng'otaddeko parchment paper. Oluvannyuma n'obeera ng'ogiteeka mu oven at 180 n'ogibeekinga wakati w'eddakiika 3 ku 4 oba 45 oba paka w'olaba ng'etaniize golden, nga bw'ogikyusa okumakinga sure nti sides zombi zonna zitaniize golden bulungi nnyo. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade okubeera ng'otaninga on notifications zo, obeere notified buli we mba nga postinze video empya. Enkoko eno osobola okubeera ng'ogisaavinga nga bw'eti bw'eri oba n'obeera nga ogisaavingirako ng'otaddeko ku side chips oba otaddeko omuceere, oba okubeera nga ogisaavinga mu ngeri yonna gwe gy'oba osazeewo okubeera ng'ogisaavingamu. Bw'eba ng'emaze okubeera ng'etaninga brown nga bw'eti bw'etaaniize, beera nga ogiggyamu. Funa paper towel kw'oba odrainingira any excess oil ayinza okubeera nga avuddemu mu nkoko muno. Then oluvannyuma repeating process ng'ogenda mu maaso n'okubeera ng'osiika ebitundu byonna eby'enkoko ebisigadde. Oluvannyuma tumaze okubeera nga tugisiika, osobola okulaba nti egonda but ekyali crispy wabweru. So tugenda kubeera nga tukola barbecue sauce. Bye bino bye ngenda okubeera nga nkozesa mu kubeera nga nkola barbecue sauce ono. Naawe osobola okubeera ng'omukola ewaka n'obeera nga omukozesa mu bintu ebisigadde. Mulimu brown sugar, akatungulu, garlic, enniimu, soy sauce, ketchup, spices ez'enjawulo,
mulimu bata. Ngenda kubeera nga nkozesa bata lwa nsonga bata ayamba okubeera nga soose eno eba nkwafu nga yeekwata. But oba obadde tomulina osobola okubeera ng'okozesa butto owaffe owa bulijjo. So beera ng'oteekako entamu, bw'ekyamuka teekamuko bata oba Prestige, omuleka abeere nga ameltinga. Bw'ameltinga tugenda kubeera nga muno tu-addingamu obutungulu. Obutungulu buno bugenda kubeera nga buwunyisa bulungi soose eno, but oba obadde tobulina osobola okubeera ng'obuleka. So kisinziira ku ki ky'oyagala, naye namukoze nga alimu akatungulu ne galiki era n'abeera ng'alina empunya ennungi ennyo gy'ateeka mu barbecue sauce. Oba osobola okusalawo n'omugula buguzi ku supermarket, ono already abeera made, n'obeera nga step eno yonna ogisikipinga. But njagadde mbalage engeri gy'osobola okubeera ng'okolamu barbecue sauce ewaka, n'obeera ng'omukozesa mu bintu ebisigadde byo buli w'oba ng'omwetaaze. So teekamu obutungulu, busiikeko paka ng'olaba nti butandise okuba ng'obugonderera. Oluvannyuma gattamu katungulu ccumu ono paka omutabulemu ng'atuuse okuba nga awunya akakawoowo akalungi akakatungulu ccumu k'aleeta, naye agenda kubeera ng'awunyisa soose eno bulungi nnyo. Oluvannyuma beera ng'ogattamu rest of the ingredients. Tukozesa ketchup okubeera nga mungi ng'ekikopo kiramba lwa nsonga ketchup yakola nga bbeesi ya barbecue sauce. Oluvannyuma n'obeera ng'oaddingamu tomato paste, ne tu-addingamu brown sugar. Brown sugar ono agenda kubeera ng'aleeteramu kooko okuwoomerera. Then soy sauce ono aleetamu eyo colour. Spices zino of course zireetamu eyo gundi taste ey'enjawulo gy'owulira mu barbecue sauce, nti oba omwagadde ng'ali spiced osobola okubeera nga oyongeramu either chili flakes oba cayenne pepper, n'obeera ng'omuteekamu ng'alimu akakawulira. So mufumbe paka nga atandise okubeera nga thickeninga, beera ng'ogattamukko ku tuzzi tutono, nti osobola okubeera ng'omukola nga mukwafu nnyo oba nga w'amazzimu okusinziira ku ki ky'oba weetaaze. So bw'oba owulira toyagala kubeera nti abeera mukwafu nnyo, osobola okubeera ng'okozesa amazzi amatonotono nga kkoota y'akakopo, n'obeera ng'oyiwamuko okuwala okubeera nti aba mukwafu. Enniimu eno ereetamu ako akabanga akakaayirira mu soose eno, but tekayitamu nnyo ate kubeera nti okawulira. So kabeera balanced bulungi n'oli brown sugar gwe tuba twa-addinzeemu, era ne kabeera balanced n'ono soy sauce aba alimu. Bitabulemu paka omuleke atokote paka ku thickness gy'omwagalirako. Then oluvannyuma beera nga either ostraininga oggyemu buno obutungulu ne garlic ayinza okubeera nga like ebitadissolvinze bulungi, oba osobola okubeera ng'omukuba mu blender, n'omuteeka mu blender ng'amaze okukulinga bulungi, n'omublendinga, oluvannyuma n'obeera nga omuteeka ebbali, n'abeera ng'ali ready to be used mu kintu kyonna. So osobola okumulaba nti kati barbecue sauce wange ali ready. Tugenda kubeera nga tweyongerayo okubeera nti tukola chicken wings zino with barbecue sauce. Tugenda kubeera nga tugattamu omubisi gw'enjuki, so tugenda kubeera nga tumukola nga awoomerera. But oba oyagala nga alimu akakawulira okwo, then osobola okubeera nga okozesa cayenne pepper nga bwe nagambye, but because nina abaana so nasazeewo okubeera nga mukola nga alimu akawoomerera. Beera ng'ofuna ekitundu kiri ekya bata ekyasigaddewo, kiteekeko kimeltinga, oluvannyuma gattamu barbecue sauce, ogattemu omubisi, ogattemu entungo, obeere ng'obitabula bino byonna kumala eddakiika 1 ku 2, then oluvannyuma beera nga ogattamu enkoko ogikootinge bulungi nnyo. Barbecue sauce eno osobola okubeera ng'omukozesa mu sandwich, ku shawarma, osobola okubeera nga omukozesa mu bintu ebirala, oba ng'okoze omukyomo gw'ennyama, mu bintu ebirala byonna by'oba oyagadde. Oba osobola okubeera ng'omukozesa nga dipping sauce ng'okoze fries ez'enjawulo, oba eza potato oba eza lumonde, kyonna ky'oba oyagadde. So teekamu enkoko gikootinge bulungi nnyo okumala eddakiika 1 ku 2,
ogisaavinge. Oba togyagala kubeera ng'eridde sticky, osobola okubeera ng'ogiteekako mu oven okumala eddakiika 8 ku 10 n'eba ng'eddamu ebeekinga such that sauce ono akwatira ddala n'ayingira mu nkoko muli munda bulungi nnyo, oluvannyuma n'obeera ng'ogisaavinga. I hope you like the video. Thanks for watching. Until next time.